Maka eno giraba. Abakulu abatugamba mbwero liiso. Ero liba liiso lya luguudo. Okiwulira? Kyokka tetuli kwebuza liiso ly'oluguudo ate lijjo litewano. Okiwulira? Kati amayumba ago gonna gonna ogalaba. Gali kukoona. Asajja tebatubuulira kituufu. Bajja buzaayo ne bakuba ebifaananyi naye tebatubuulira kituufu. Tubabuuzaako nti mugende mubuuze mukama wame, mugende mubuuze mmeeya, mugende mubuuze mmeeya. Mmeeya batumubuuzaako nti anze ensonga kikola ki? Sigimanyi naye yokompasetinga abantu. Teriiwo. Twebuuza abantu awalala basasula. Kiki oluguudo luno okuva ennyenga wali paka ku Nairo, abantu tebabawa ssente. Okuva e Kafunta paka ku Industrial Park ki tebatuwa ssente. Yeffe twabaaki be batawa ssente. Tuwulira eyo baliyirira abantu. Naye ffe kiki wano tebatuwa ssente. Bakulembeze baffe kikiyita mutulwanirira mukulembeze waffe. Mmeeya waffe gwe twalowooza nti nagenda kutulwanirira. Naye kennyini nyini ate yatumalamu amaanyi. Mboluguudo tebagenda sasula bantu. Abajjo tutegeeza batugamba nti bagenda kujja kulimira bwereere. Tuli kuwulira nga kiri tukosa nnyo nga ffe abatuuze. Kye tusaba batubongere otulwanirira naffe tufuukeko nga ki? Ng'abantu enkulaakulana tugyagala. Tetugamba nti tetugyagala era tugyagala era tugisanyukira. Naye twagala tugisanyukire nga naffe tufunamu. Walo vibration is a machine zine za manyi abantu vetulina nga meya wetudda ku division teriyo babaka bafabo kibavudde yo ne batugamba ke kintu wadecho ekimu tulira olugambo mbo olugudo runo bagenda lulimana ba mafia na mundu nesi nga bana abalulimane mundu ogambye tugenda kubera wamu nawe ogenda tuyambotya tulimana mundu tulemererwa bajja kulimana mundu tulira mbu mbu nafe tetumanyi kwajja byogera tetugiraki tetuberayo njagala okuteeka prime minister kuninga wamu ne minister wa transport omukulu mukadde wange mukulu Katumba Wamala batusobole okutunula mu nsonga y'abantu bange kuba amayumba g'abantu gagenda kumenyebwa ettaka ly'abantu ligenda kutwalibwa tetwagala ate kkubo lireke bantu baffe nga tebalina we bakola ki bwe babeegeka luba so ng'omubaka palamenti mbadde mu meeting n'abantu bange bamaze okumpa ensonga zaabwe era ensonga zino ngenda kuzanja mu lukiiko olukulu olw'eggwanga oba mu palamenti ewiiki ejja tusobole okulaba nti gavumenti evaayo n'enkola ennuŋŋamu ereete basaveya bajje basaveyinga abantu baffe era basobole okubalaba nti babasasula sente zaabwe ez'ebintu byabwe bigenda okwononebwa ne batuwandiikira ku mayumba gaffe ebintu bye tutategedde biri eyo enamba eyange eriko enamba simanyi kyezigamba neyange eriko nazo tusaba batubuulire lwaki ogambe gavumenti gy'olimu etusasule ekkubo lyaffe kubanga be bateekayo ebintu byabwe ebyenkulaakulana yaffe tebitugasa okugyako nga batudimidde ki ekkubo nze njagala obbagamba nti mu procedures zonna gavumenti buli weeteeka ssente egiramu ne component ya compensation kuba si buli weeteeka projekiti yaayo nti wabawaayo wonna era tutuuka ku level ng'ejja kwetaaga nti maama munnange okuwona ekkoona lino katuyite ewa mwami gundi kati mwami gundi munaamumenyera bumenyezi nnyumba ye olw'okuba mwe mwagala kuyisaawo koona abo abakulembeze kambabuulire kino nagenze okwetoloola ensonga eno ng'abakulembeze abo bali mu ddiiru ne gavumenti ne bainvesita bajja eno babawuddiise bo bagende eri bakwate sente bakole ki bagende sente babawe njagala bababuulire kawaayiro ki bwe batabaliyirira osiyateri amuwuliriza